mu bulamu buno bintu bingi nnyo ebijja okujja mu bulamu obwo ebijja okuleetera okweraliikirira n'okutya. Bw'osanga ng'omuntu agamba nti tatyangako, teyeeraliikirirangako aba akulimbye, oba oli awo ayinza okuba nga muto myaka. Naye mbuno obulamu bwe tutambuliramu waliwo embeera egolokoka n'ekukolokosaamu mu ggwe okutya n'okweraliikirira. Naye newankubadde nga weeraliikiridde oba ng'otidde, kyenyinza okugamba nti Mukama ali naawe. Oyinza okuba ng'ofubye nga ggwe n'okola ekyo ky'olaba ekigwana oba ekisaanidde okuba nga kikolebwa, naye ng'embeera eremeddewo egaanye okukyuka. Oba oli awo osabye, osiibye, okoze buli kimu kiwaddubuliddeko ekirina okukolebwa mu mbeera eyo, naye ng'embeera egaanye okuvaawo. Obooluganda, njagala okuzzaamu amaanyi nti Katonda takulese. Embeera eyo gy'oyitamu tennyonnyola nti Katonda taliwo. Weewaawo oyinza okugamba nti Mukama andese oba taliwo, nga tannyanukula, ng'ebyange tebikyuka, naye Mukama ali naawe. Bw'otunuulira mu byawandiikibwa, abasajja ab'amaanyi bonna be tusomako, be tuyigirako, baalina okusoomoozebwa mu bulamu bwabwe. Bw'otunuulira musajja wa Mukama Yobu, naye alina we yayita. Embeera yagolokoka, naye tekitegeeza nti Katonda teyali naye oba teyali oba yali tamulaba. Yali amulaba. Bw'otunuulira omusajja Dawudi, naye alina we yayita. Bw'otunuulira omusajja wa Mukama Yusufu, alina we yayita. Jjukira omusajja wa Mukama Yusufu nti byonna bye yayitamu Katonda yali abimanyi era yali abiraba, naye yamuganya n'abiyitamu. Davidi oba Dawudi yafukibwako amafuta ng'akyali muto, kitegeeza nti enkomerero ye Katonda yali yagiteekateeka dda, naye yamuganya n'ayita mu mbeera gye yayitamu. Si lwakuba nti yali tasobola mulokola, naye yabiganya. Kale w'omukwano nti embeera gy'oyitamu leka ereme kukumala mu maanyi na kwerabiza bulungi bwa Mukama na maanyi ga Mukama. Mukama ali naawe. Atugamba mu Yeremiya nti yatumanya nga tetunaba kuba mu mbuto z'abannyaffe. Ng'abakyala abeetikka embuto oba abazaala abaana, abaana tuba nabo mu mbuto naye nga tumanyi bwafaanana, tumanyi bw'ono omuzaala bw'anaatunula. Naye Katonda aba yamumanya dda. Naye ky'oba omanya kimu nti neetisse omwana mu lubuto. Bw'atyo Mukama bw'atumanyi, amanyi amagenda g'okusinga ggwe b'olowooza, okusinga omuntu yenna yenna akwetoolodde.